yego mubiri gwo nemere joria mugatale ko mfufu nge kutusi wako detto ekyokulwanyisa kya mame ekyobukuumi obutakoma detto beera mukakafu 10 ku 10 nga bwe twayiga ku mulundi guli ku kibala ekya ovakedo nti kirimu ebirungo bingi eby'omugaso mu mibiri gyaffe omuli sodium iron alkaline proteins fats phosphorus n'ebirala ebyo nno si byebyokka eby'omugaso ebiri mu kibala kino omukugu mu kujjanjabisa obutonde Dr. Yasin Zibwa agamba nti ng'oggyeko ekitundu ekiriibwa ku ovakedo n'ensigo ya mugaso era nga naye erimu ebirungo nga potassium calcium copper phosphorus ne magnesium ebiwonya endwadde ezitali zimu ensigo eno ogisalaasala obutundutundu n'ogyanika mu kifo awatatuuka musana olwo n'oggyamu ensaano ng'eno gy'okozesa okwejjanjabisa endwadde omuli pressure sukaali n'endwadde endala olw'ensonga nti ensigo eno ejja ebirungo bingi mu ttaka n'ebitereka ensigo eno buli muntu yenna yenna ensigo ya ovakedo asobola okugyekoleramu eddagala erimuyamba ku bukosefu bwa pressure oba sukaali okwata ensigo zonna we ziri eza ovakedo n'obusalaasala mu butono n'obusalaasala butonotono bwe buti bw'omala okusala obuntu obutonotono bwe buti kitegeeza buno busobola bulungi okuyitamu omusana okuyitamu ebbugumu ne buvaamu amazzi gali naye kirungi nnyo okujyanika mu nnyumba n'ekalira mu nnyumba bwe kalira mu nnyumba nnaku nga 5-7 gisekule bw'omala okugisekula ogyemu ensaano ejja kuba efaananyizaako bwetu ensaano eno era mugiraba efaananira ddala ensigo ya ovakedo kati wano ofunire ddala eddagala buli muntu yenna lye yandibadde abeera nalyo kukisookera ddala bw'olwala sukaali weerabira maaso gaziba maanyi ag'ekikulu gabula ebigere n'amagulu ne babitemako ate ng'ensigo girina ayongerako nti ensigo eno eyamba ku baami obutalwalira mu kisaawe olw'ekirungo kya potassium ne copper ekiyamba okugumya ebinywa wamu n'okukakkanya entambula y'omusaayi mu mubiri nga kitegeeza bw'oba ogikozesezza oganyulwamu yes osiŋŋaana abasajja n'agenda mu lutalo ne munne abakulu kitegedde naye n'abanga amala dakiika ng'emu ate n'awooza nti wenti si bwentera okubeera ne munne oluusi n'amulowooza nti nooba abaddeko gy'ayitidde ewalala naye ebbanga lye tumala nga tukozesezza ensaano evudde mu nsigo ya ovakedo bano bamaanyi ga kisajja babadde bakaba bamaanyi g'ekisajja ate boddira ensaano eno n'ogiteeka ku mazzi mwana wattu gujabagira kibeerera ddala mafarasi okumanya ekibala kino kya muwendo ng'oggyeko okuba eky'omugaso mu mubiri osobola n'okukikozesa okweggya mu bwavu ng'okamulamu butto oba muyite oil wano okisala nga kikyali kibisi n'okyanika oluvannyuma n'okamulamu butto Dr. David Sali akukubiriza okukozesa ennyo ensigo eno kuba erimu ebirungo bingi ebyetaagisa mu mibiri gyaffe okusobola okuba obulungi ebizigo bino byesiga biyingira mu musaayi ne babisengejja w'ogenda okufuka by'osooka okufuka kati mwegendereze nga mala gesiigasiiga buli byemugula ngula ebintu nga bino waakirifuka ovakedo n'omusajja aleme okuddukawo ofuse senga abantu buli omu mu nnimiro yalinamu emiti 10 egy'ovakedo obwavu obw'obugobi kubanga singa osobola okukaza ebintu bino n'obikabulamu oyiro ono mu bufalansa abasobola abalina google mukebere olabe price ya ovakedo oyiro nungi nnyo era yono bwoti era ffe tumukamulamu kati gyakyasinga oyiro okuyingira mu lususu onekaye oyiro akyasinze okuyingira mu lususu era abakyala bagende basiiga ebintu batategeera oyiro ono singa omukwata n'omutabula mu bisasala by'enjuki biziwaks akola sikiini ayita alina kisu kiri awo kibi yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mu gataliiko nfuufu ng'ekutuusibwako detto ekyokulwanyisa kya maama eky'obukuumi obutakoma detto beera mukakafu 10 ku 10